Omusajjone yebasefe tumutumye Gaddafi John eranga sige manyage amatufu. Abera mukabuga Karugutu mu district y'Entoroko eranga yomu kubateberezebwa okuba abararu. Musanze yebase mutaka nga afuruta. It is a final channel B in the know. What was story tambula ku social media oba social media? Story yo ya abararu. Nga polisi oba government egamba abararu bambega. Abalalu bano bambega balabika bavudde Kongo era kankweka kiripu kali mundabika Gaddafi obadde toyinza kusuubira nti alimu akategeera naye mbwangu obwekitalo olumaze okulaba nga nsimba kamera zange nazuukuka n'atunula bulungi alaba ogubadde olw'okuba gwe mbadde enkolako amawulire mbadde muteebereza okuba omulalu ntiddemu n'engula obumonde mbumu enkola omukwano naye ntukkirize ekyandeese olwabufunye n'abuyiwa ne yeeyongera yalemese bye mbadde nkola oba oliawo nga tategeera nange sibadde mubi neeyongeddeyo naye mu kaseera mpawe kagga nsanze ono ate ye muyise Napoleon ng'ali wakati mu kubo atambula gage naye olunda byakyukiddewo n'adda gy'ava nange neemugoberera nyongera okwetegereza oba mulala oba yeekoza abadde tanaggwerayo ne ndaba omukyalo ono ate nga ye ali mu kasasiro ali ebyesitegeera bw'andabye n'assaako kakokola tondeka nnyuma abantu ekika kino abatali batuuze mu disitulikiti y'Entoroko we twogerera poliisi n'amagye babanoonya oluvannyuma lw'okusalawo bakwatibwe omuntu asobola yefuura mugwiraro kutala mugwiraro kano kulu nkozi y'ekibi rundi waba akakora y'ekibi rundi baremu bambega babaremu. So we can't take anything for granted. So kere kera turiyo tukwanereza tukubalize mu rukurato twabaleza bimbezi bona bire mu rukurato ngo abantu banambire barabasanga babakwate babitegereza intelligence report tutungire ngo barugire bicuye ka byara abandi barugire busoga abandi barugire bugishu mu turuka sana kwa Uganda. Justice Tasobi omudumizi wa police Entoroko agamba nti amawulire g'ekikesi ge bafunye garaga nti omwendo gw'abantu ekika kino gweyongedde ate mu kiseera ng'abayeekera ba ADF batta abantu mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo kumpi n'ensalo ya Uganda. Okubafunira amagezi gonna engeri gye tusobola okubatwala mu bitundu byabwe mu famiri zaabwe nesobola okubahandolinga. Meja Noel Muhweza adumira ekibinja ky'amagye ekyokubiri oludda runo agamba nti ne UPDF eri buli ndaala ku nsalo ya Uganda ne Democratic Republic of Congo okulaba ng'abayeekera tebayingira ggwanga mu ngeri eno. So abantu abo nabo tubeerakirire, we need to team up as a team so that we see how we can solve that problem. Kino kitegeeza nti bwe kiba ng'abakulu kye balowooza kituufu bambega abeefuula abalalu balina okukyusa obukodyo bwaba nga baagala okukwekeya batuma. Che Uganda chinyumba. We mutabadde oba we tusirikira abantu banji nyo tukuze batugambo oyo mulalu oyo mulaba omulalu oyo si mulalu mbega wa government era nze we ndaba abalalu ndabira ddala ba mbega ba government katate nenduka nesoka ndoza nino babya bya kusago batukogeza butamanya naye sebo olaba ga government etusizo etuziza olukiiko ngeyogera ku balalu beyekengedde kitegeeza rina kyemanyi abalalu abamu tebaba balalu baddala tebaba balalu baddala baba balalu nga naye batendekebwa obulalu abantu bazenga boogera oyo omulalu oyo balabyeko omulalu oyo ng'ate ayambadde uniform ng'ate akola atya tugamba ebyo byambu abantu beerogoza nnyo ne bagamba basiiga enjala abasiiga enjala abambega abo ababooda mulimu bambega bani abatera okubeera bambega abalala abatunda obunyeebwanyeebwa yabatusitula ebibbo by'obunyeebwa mbu nabo bambega kwegamba buli omu mbega naye ekyobulalu ate ekyo nali nakiwakanya nagamba nedda ogwo omulimu nedda naye olaba gavumenti yeekanga neegamba bano abalalu bano abava ekongo bano bandibanga bambega era eyagala buli mulalu ali mu kitundu abenga amanyikibwako waazaalibwa ani nannyini mulalu oyo ayinaayina ku luguudo senga bakuzuula ng'oli mulalu nga gy'olalukidde si gye bakuzaala oyinza okumaliriza nga bakututte ebutabika n'abalalu balina obatwala ebutabika tebaba balalu kale abalalu kyekigambo ky'oyinza okugamba nti abalalu naye abalina obukosefu ku mutwe obulwadde bw'omutwe
bwenyinzo chita. Buli muntu alina obulwadde bw'omutwe. Asobola okuba obulungi senga atwalibwa mu ddwaliro. So, eno mentali ndaje tulina nti oyo yagwedda luta da taliterera oyo baamuloga. Nze ndowooza government nga tennayeraliikirira abambega abalalu nga bwegamba. Yandisoose okulaba nti no kubuli street omuntu yenna alina obukosefu ku mutwe. Obulwadde bw'omutwe atwalibwa mu ddwaliro obutabika najjanjabwa. Kuba omuntu oyo abeerako n'abantu be nga maybe yabalemererwa. Maybe bamuwa eddagala n'atalimira bulungi kuba otera olaba omuntu nga batandika omuyita omulalu. Abamu bajja ne uniformu ne bazisuula eyo ne batandika okulonda engoye. So, ndowooza nga gavumenti eneeraliikirira nnyo bambega esooke efe ku bantu abalina obukosefu n'obulwadde bw'omutwe babe nga basobola okubeera nga bajjanjabwa. Then oyo anajjanjabwa era n'adda nga bategeera gwe toli mulalu, gwe just olina mulimu gwo gw'okola. Ng'abantu bwe boogera, kiboozi kino nali mmanyi kya buto, naye ssebo. Gwe wammwe wali owuliddeyo ekiboozi ekyo, wandiikawo comment n'ombuulira oba wali okiwuliddeko ekyo ekiboozi. Era n'ombuulira, gw'oyo gwe mwayitanga omulalu, yamaliriza ng'afuuse eki, nga general, nga osinga ki, oba nga mukugu oli kakensa komando. Ekyo okisanga Uganda. Katweyongereyo. Uganda, nawaka video lumu nga President Museveni agamba ba MP babanga clownzi clownzi ezo abakola comedy badikula naye wali wakatambi kati akatradinga aka MP gwe byasobedde ne bamubuuza ebibuuzo naye nga agamba bannaye omukulembeze w'eggwanga kati ono ye bannaye olaba ansalinga wat nga tali mu parliament olwo omukulembeze nga amuyise n'amugamba akalulu ka speaker kampere kundi kampere gundi kuluna mulundi guno tuyinza olaba ku supiika omupya tusobola olaba ku supiika omupya kadaga ebintu biyinza obutaba byangu nnyo bano. Thank you very much, His Excellency. Nakaziba Hope Grania, woman MP elect Mubende district. His Excellency, sir, for sure we have a problem. You are the one who had produced when I was there. Yes, sir. The one who, because she boycotted my meeting because she was busy having babies. Are you the one? Yes, His Excellency. Bangaman, you are the flag bearer or what? Or the independent? No, NRM. The flag bearer. The flag bearer? Honorable Namugwanya. Bano yo. Abantu be bagenda okulonda tugenda labira ddala supiika omupya tujja laba supiika omupya mujjangayo ka video kano ne mugamba zanero uno yatugambye tugenda laba ku supiika omupya mu butuufu ndabye enkubagana. Yes, President atiika aweebwa ekitiibwa naye oba ofuuse omubaka oba osigazaayo kyakubeera President ate kifo kyo ekirala ng'ovudde ku bubaka naye engeri gye bakubaganyeemu ng'oyinza olowooza Zanero yayogera ne President. Nini Zanero simusuubira nti ayinza okubagana waati okubagayo oyo sebo mugumu. mugumu nnyo tayinza kubagana naye ekyo kibeera Uganda era nga tuli Uganda full figure avuddeyo n'agamba gwa wenna omuna Uganda ali ebweru togezangako okwerimba nti olina kyosinga full figure. Togezangako okwerimba nti olina kyosinga full figure. Teri munna Uganda ali bweru wa ggwanga lino alina kyasinga full figure. Abali ebweru bakyali bange mujyebale mwebale kola. Presidential adivazo abagambi mwe mwenna abali ebweru temulina kye mumusinga. Bwe mulina kye mumusinga mumuhulire. Kantu nkalabye ne ngamba kati banyinaffe bonna. Baganda baffe abagamba tugenda bweru kukola fulufiga kitaba akakodi ak'okusigala wano ne bakyapa kubeera wano byo biba biganye omuntu watuukira olinyenyonyi n'agamba waayi kaŋŋende abamu bagenda lwa mikisa ne bagenda ne bagamba kaŋŋende njiyizeeko ewalala fulufiga wuuyo naye tewali muntu ali bulaaya alina kyansinga nkikuddamu newe bamazeyo emyaka 10 toyina kyoŋŋamba. Toina kyonsinza. Ndabyeko abantu banja bakomye wano isima yakomawo n'emitwalo 3 mu 7. Isima ono mukwano ogwo. Ngamaze emyaka 15. Yakomawo na mmeka? Emitwalo 3 mu 7.
yagenda tuka kwa airport okusimbula kwa airport nga senga za lusanvu olusanvu olwa dola olwa Uganda otelugwa chikomaro na bitelugwa chikomaro chama si mono olexas yagalo mota kuseti ayogera mazima sija suka wanaona ko rwa lero it is the final channel kujokeza bujokeza anti musawo nansi sija ko wa mulanga musawo nansi lulina kuba luyimba so that kilipu esoka njagala ndeke yo kilipu esoka ya musawo nansi nebak zuku kengeri ke mitwalo 10 bwedu buli ali ku final channel nga yalabye awonka ka senti mu butufu musawo nansi na mulanze naye natadde yo tiza banaye tize likabandu 10 enaku 2 Mumbala manyi nga naiyewo mubiri okola musawo nansi te mumbala manyi bambi mumpagire ate muli bachali bange nchimanyi mujja kumpagira so katutandike okuteeka yo musawo nansi omwezi ogujja musawo nansi ajja kuba atandika obuterevu okubeera ng'omulabano ku da final channel njakusaba busabi otuwagire it is the final channel binde no I'm out.